chemuntu omukozi yeta tatunulira nkuba kino bana Uganda kibatandika okuloza nti nkuba bwetonya muntu asigala mbulilinga yeba sobajja kutuka ku mulimu sawa nya kati ku mulembo omutebitwa kidibya ovayo egendo tandika okutonya gwe kusanga watu sedda ku mulimu bweberanga ekusanze nga obadde ochali wakero giita muno tuka oyino kolera ojia mugenda mas mbera najo jidde ebyo byokugenda tuyamba kutuka mu middle income status tojja kusigalanga webase oloze nti fe tuna honorable chagwanya wanaze mbukulembeze gwo sigadde webase atatu tuna tuka tutya wetwe yaga wetwaga tuno kolera wa mufina.